Owange, embeera etabuse mu ggwanga nze wasu Emmanuel, muli mutya nsuubira muli bulungi, mbabuuzizaako mwena gye musinziira, mwe bali kubeerayo, ku Facebook mbeerako wasu Emmanuel, gwe nolenga page ogoberere, tukereko ebitaka, Rose Constructions ku nsonga z'okuzimba naye ebeerawo, banoonyeko muzimbe enju, yate ebintu bitambule. Waliwo omuwala bamuyita Katrina, Mama Patience, mukazi watu tewetta, tewetta, ono kadaama akola mu kiyumba. Embeera si nyangu because people are so frustrated. Buli w'otunula abantu bali frustrated okujjako abatono. Naye ensi abantu bali frustrated, abantu baawungawunga dda. Abantu bamanyi ddako. Wali bannaffe bakadaama bannanga ate bo bali bubi. Not all of them but some of them babonaabona. Kerere eri ku social media obugana wange. Oliyango oluusi ogikoye. Omukyala ono avuddeyo n'ayogeza obukambwe, Mama Katrina, ye Katrina, Mama Patience, n'alajanira President Museveni, n'abagamba nti mwagala balabe nga betta. Batuusa akaseera bawulira obulamu bwalemeredde baagala bette. Abaana ono bakulembinga bagamba nti ensi ezo nga Jordan, Dubai, ebisale ebigule, amawanga nga Kenya, Bangladesh, n'amawanga agasigadde gatwala abantu bago Philippine, Naples. Abaana beebuuza lwaki Uganda, why Uganda always in the courts and in the red spots? Lwaki buli kaseera fe, lwaki tebabagulira abaana, ye complain eva waggulu awo mu Middle East naddala. Okitegeera? Omwana agamba awulira atuuse ku kisenge, omwana atuuse okulajanira ku mukunu agamba nange mpulira nga nandyagadde nfe, omukama mpumuliza, omuntu wadduukira okuyoya okufa banetera ekyo kibi nga kufa. Okufa kyekyo kisembe mu bulamu bw'omuntu. Naye omuntu atuukira okugamba nti bane waakiri kanfe, mpumulira omanye nti Katonda yampumuza, n'ajulira okufa. Kwegamba omuntu atuukira okujulira nti okufa is the best solution, kiba kitegeeza ye kyaye. So baganda bange aba gavumenti mbasaba. Abane muyamba abaana bano mugeri nesoboka mu speedinga process abaana balabika abakoyi bakoye mubaze waka mukole kyonna ekisoboka tumanye ensisiranye but do for them a favor ekikopo tukikubye kerere tugikubye ku social media kuno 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 bakatugezaako busaasaanya netife government wadde nga magamba fe government naye ate waliwo bagisalirawo muganda wange government n'abantu nga 10 abajifuga ku buli 10. So tubeera tusobaka wamwe ba decision making eva waggulu ate babeera manye enteekateeka n'okutusingako. So government muveeyo muyamba abaana bano mu mbeera n'esoboka, abaana muleme kulya ate gundi yavudde ku kizimbe kuba omwana enjoga gyayogeddemu nga kyasigaza kiri kimu kyokka kukeera ku makya kuwanuka ku kalina agwe. Atusana tugamba nti singa kalina bw'agiwanukako n'agwa temulimu option yakubiri nti ogudde kumenyeka wabula ogwa kufa bufi. Singa Yesu ladda naye kyeralikirira kugwa n'atafa ate nalinga kukola ki kubonaabona n'abiwundu nenga okugamba omuntu alikira mu embeera ayagala waba avudde ku kalina agwafe bufi ye kyawulira kyayagala tayagala kugwa afuna option ya kuwona oba kitegeera. So wulira nga abaana balina amaziga fe balina amasimu omanyi bana abaana balina amasimu gaffe atuko wakuba kansolinga onyumya n'abaana bano wulira nga obakooye because there are so many but so frustrated mulakwate mukimanyi government these kids are so frustrated balina ebizibu era singa twetukola counseling wa sente nga batusasula ndowooza singa nyina sente mu korona ono muganda wange babeera kuno ne bakumbuza ebibuuzo ema kino ema kiri ate bategeera kitonda basinga munana oba babeera bakooye n'omunyonyola ekibuzo leero nekyanaddamu n'akubuuza question yemu ema mpozi bagambye batya kugambye they ask us so many questions fe abawuliziganya nabo fe tubakoo wakati so naye at least ko nebaza Katonda nti tusobodde okuwa at least ko abantu 10 abakuengaginga mu inbox omwenda ku bo bagenda okuva nga batoolokusa era mwandikoze nga nemusasula ntusakikyanodde nga kisinga because omuwa counseling wa dakiika zo 10 okitegeera natoolokuka nakkiriza nakakkana obwokitegeera tubakakanyiza munange gumaguma mu munange teweta munange kola bwoti bwololo we talk to them obwokitegeera ne bakegezaako abamu netutabaddamu nga naye bikususeeko oluusi neovako ne online aba balina essimu zange mumanyi budde otuna wemberako online mbeerako nzija nensoma message zamwe nenvaako because oli kasakulanga oli online ng'atandikirawo ema kino ema kiri ema kiri bwololo. Anyway, bantu baffe, we have nothing to do. Then, namwe mwenyine nyini abali ebweru, gwe muwala Mama Katrina,
simanya ni Katrina, simanya mama Patience. Now this goes to you. Naba lava mfana naba ine ndo zange ye. Don't be stupid enough. I want you to get a muna zonyo kwa solumi oluvuma. Don't be stupid enough. Don't be myopic. Luwachi. Emieze sato jibadeyo. Muloko down. Emira sinunji. We know that very well. Echintu omuntu omutumbavu chandisembi okukola kwekuloza kuchokwetta. And at the moment kuloza kuchokwetta obo ofuse failure in life. Watch take here. You don't have any reason jotuwa into yagala kuita. Teri yo. Watch take here. Nabagama omuntu wafa gofa bibyo newefira munaku nyango ovunze. Naye abantu boleka ku nsi obaleka balumwa, obaleka banyolwa, obaleka bali bubi. Mubaddewo ne bana abawalabu mu mbeera embi. Nze singa mba wachati zange, singa nkeera kubacha ne nkuwa ennamba yange ewatabenga kati gume managing WhatsApp yange. Osolo gikuba. Abaana bali kuno, they are crying 24/7. Naye n'omugamba munnange, kino okola bw'oti, kino okola bw'oti. Nakakana. Urani kutio kuluza kucho kufamu gana waki. Obulamu umanye na yegwe. Gumanyawa bunonya. Brian White uu ya waringa maiti mdiroli. Nenge nyumba jasura mbu aguga. Sende zaini munu kazafuga. But, taina. Tamaina chindako. Olubuto lewa dusivieko akagoye. Bakutiru kwa tewanamena chimuruma. Goria watena chikuruma, jase chikuruma. Buongowe ukusumbua. Okoye, ulito okoye. My people, this is not the time we not kukuloza kwebe mtuwe chisiru mja kweta. Singava kukalina niingwa. Kwa rozo mnambu wala isi wevuti ya mkanda wangi. My people, let's try to be serious. Mubi ntubi no. Omzaji ya gamba sigwa liyo bubi ya singane yoka abanyona. Abantu bali bubi. Fetuke na mbiyansi tulaba abantu. People are very bad love. Taina achari sabana. Kale ugoyagala kunda wuzi kwa uli ya homfife kuruma. Tetutu kijiganya wana wana jeba, litu chimanyi. Ilona basura ku streets. But never lose hope. Buliwo losing a hope. Oja kufa. Atebo ufatu uja kuzika. Fuwo tu kuzika. Tukena tuseka mubasi. Omulanga tuku ya tusekuntana nayo. Olukuba mabega tukuleka yo. Ngobele yo ngofango unya. Ngovau. Owo chitengira. Why? Karona kuuza mungu wafachi mbuneta. Osa nagenda mwuriro. So, mumbela yoneso woka. Don't think about death. Chibi, okuloza kukufa. Because obulamu cha bei. Obulamu tebugulua. People are surviving for life. Guobulina. Ochitegira. Nimangu wadomu yomu mwalaba wakwisa ubi. Gumagu mamuku. Ochitegira. Wani kampale mizi ubinji ya vidi. Wanange. Mwaza mwagala kuda, nemu miezi anji, mbuja kwa temucha ina senti. Fetu bala wanenchane mkula, ule na miezi mwezi gumu, mkata ina adechi kumi. Wanutu wali mirimu, vintu vita ambula katonu, ochite gira. Tuli ulo abutagani, are you getting it? Mbuja kude, mwaza mkoye nyo, eno chocha, chitoko na chisani kile. Ochite gira. So don't just waste your time kuda kushomidi ya kutuwasa mida, ngabu oli yohubye nyo. Tuchimanyi yo very bad love na ye. Mukakane kuba nangi. Eji nyo mbesi za mama patience manya ni mama patience. Guhugama tugenda kwetu. Kari, nze wasu Emmanuel.